Sechifo ubadiba gabira pameti okuve chambogo na chida kulerwe. Olero government mbutongole ekwasiza kampuni ya Uganda Security Company Limited. Omulimu gw'okufulumya license mpya ezikiriza abantu okuvuga motoka nga zino zikoleddwa mu ngeri y'omulembe. It has also features at the back. Mu mbeera eno badereva bangi oluvannyuma lw'okusembeza enteekateeka eno mu Kampala bakeddeko eyo nabifo okusobola okufuna n'okuza pameti zaabwe obuggya. Chokoba mbetogeddeko nabo balaze obwennyamivu olw'engeri emirimu gye gitambulamu akasoobo ekintu ekizingamiza emirimu gyabwe. Chokoba no ministry ebagumizza. Pameti yange yaggwako nga bbiri. Nengenda mu banka n'ensasula emitwalo 13. Nengenda n'ekyambogo n'ensasula 8. Kati olwagira ne bampa ekipapula kikino ne kiggwako kati nakizizaayo ne bampa ekirala kikino kyaweddeko. Naye abasirikale bwakuyimiriza yakugamba bino takola ki? Tabimanyi. Kati obuzibu bwe tuyina wano tubaye tuze oba pameti zaffe mu bbanga lya myezi guno gubadde gwa kusatu. Ndowooza ababeera bazifulumiza batugambye tugende na bino. Gavumenti yogere na batrafiki eba gavumenti abantu banomugira mubalekeemuko omwaka guno nga naffe twesooti nga tusobola okuba nga tuba pameti tujja babuulira obudde mutandika obubakwata. Polisi twayogedde nayo ne tugamba nti tujja kulaba how to manage this as part of the transition. So tusuubira nti betwayogedde ne polisi ejja kubikola. Winston Kalushabe okuva minisitule y'ebyentambula n'enguudo agamba nti gavumenti kaweefube gw'eriko wakola nga emalawo obufere mu baddereeva b'ebidduka kubanga gavumenti ebadde efera omusolo mungi. Oba emisolo mba ne musasula under what you call the NTR, non-tax revenue, zezumu. Enjawulo eriwo eri nti kati mu kifo ky'okusasula mu banka eze za URA then n'ogenda n'osasula ziri 8 ku production center. Kati tugamba nti zombi streams bbiri ojja kuzisasula omulundi gumu bw'okwata 13 n'ogatako 8 eyo 20 mugumu. URA yamaze oku improving portals zayo assessment. Minisita omubezi w'ebyentambula n'enguudo Joy Kafula Kabasi alabudde baddereeva batagoberera mateeka nti anakwatibwako kakomojja otuka. Aba nasa road abamanyi okukuba ebintu bino eno tebajja kugisobola ate security wano ejja kuba y'amaanyi. Tetujja kukkirizamu abantu okuyingira nga bwe baagala. Pousiano Mukibi, BBS Gambuze.